Abalunji abatulaba baaniriza nnyo mu programu ekiteregga olw'eggulo lwa leero wano ku BBS Terefayina. Era nga nazze okukibanjulira amannya Mukasa Nabe nga nze ntereddewo. Olwaleero nno tutambudde. Juzi twali twogera ku byebukasa era ne batubuulira bingi. Naye ate olwaleero ntambulidde ludda luno lw'empala ng'ogenda Entebbe. Era nga wano we ntuuse bangambye nti bayitawo ku jjinja ggumu. Naye sinnaba kutegeera lwaki ejjinja ggumu kubanga naage waffe era gaba magumu. Naye lino bangambye nti jjinja ggumu abakulu abaliwo be bagenda okutubuulira embuga eno n'ebigikwatako. Naye nga nkyamukidde empala awo wennyini ku round about eyo empya n'enzira munda wano we nsanze ekifo kino era we njagala omulangira akitwala atubuulire lwaki jjinja ggumu era kyatandikibwa awaani. Gweno tojjawo maaso kantuuke waali mujja biwe. Era wano wendi we wali omukulu ono gwe nja okusaba asooka atweyanjulireko n'oluvannyuma alyoka atunyonnyole ebikwatagana wano. Ssebo, nsanyusa okukusanga. Nange nsanyusa okulabako kati. Eddoboozi nga ttonotono. Eddoboozi kirabika nti olunayongerera lijja kugenda bweyongera. Abatulaba era abatuwuliriza sooka obeyanjulireko bamanye agyogera nabo yaani n'oluvannyuma tugende mu maaso. Yenze omulangira Luwongo Kintu. Muzikuru wa Kabaka Kato Kintu olubereberye ndi mulangira ava mu Keya Katonto Keya Kaye Katonto ku lusozi Munywa Muteesa asireyo tuba gwaffe tuva ddala mu Kabaka Kato Kintu asooka Magonga nono kakati njagala kumanya ekifo kino lwaki jjinja ggumu era byafaayo ki ebikwatagana nakyo. Ekifo kino jjinja ggumu kibadde kitutte ebbanga ddene era twebaza TV ya Ssaabasajja Terefayina banyonyolenga bakulabira ddala Terefayina okusobola okulaba nga ateekawo enkola esobola okulaba nga evumbula ebifo ebino byonna ebizze bibula. Ekifo kino ekyalo ng'omutaka waakyo ye jjinja ggumu. Ekifo kino jjinja ggumu kiri ku kyalo Mpala kiri mu kitundu Mpala naye ekyalo betu agambye LC1 bamuyita jjinja ggumu. Ne LC1 yano nayo bagiyita jjinja ggumu. Jjinja ggumu ono omunga bwe tunatambula okulambula ekifo kino ejjinja eggumu tujja ddiraba. Lwaki lyayitibwa ejjinja ggumu? Liri mu mazzi naye terirabikanga nti ggumu naye libaddewo emyaka n'emyaka. Naye bwe tuva okwo nti jjinja ggumu ng'endabika nti ejjinja ggumu wano Omuganda bw'ateekeddwa okukolera emikolo egiggumiza obujajjaabwe. Ekirala ng'abakulu b'ebika tubadde n'abataka abakulu b'ebika nga tebalina kubugumu mu ntebe zaabwe nga batudde tebasobola kulamula tebasobola kutuukiriza buvunaanyizibwa obuka kitaffe Ttonda bwe yabawa olw'okuba nti si baggumivu. Kati jjinja ggumu wano we wakolebwa emikolo egikufuula omutaka ajjudde egikufuula omukulembeze mu nnono ajjudde kwe kuggumira so weewaawo. Kakati atulaba era atuwuliriza yandyagadde okumanya embuga eno yatandika ddi, yatandika etya, kiki ekyagiviirako ebeerewo? Jjinja ggumu ekifo kino Kabaka Ndawula mwe yakkira. Kabaka Ndawula bwakka alina ebifo bingi naye wano bwakka. Naye nno era oyongera n'otulambululira kubanga tuwulirawo Ndawula w'obucwezi tuwulirawo Kabaka Ndawula kanaakulya tuwulirawo n'omulangira Ndawula byonna babyogerako bano bagasumaze ennuma ziruma mwagale gwe gw'oyogerako ye Ndawula aluwa. Twogera ku Ndawula Kato. Ndawula Kato ye bajjajjaffe bano Kato
yatwala ekitundu tundu ekya Buganda. Waswa ye Ndahura. Waswa ye Mutwezi. Ye yagenda natwala okutuusa obubaka n'obuyinza mu maserengeti eyo bannaffe abanankole Banyarwanda n'abalala maserengeti Waswa yabatwala. Ye Ndahura. Era abamu bamukazaako Haji. Naye ffe omulala ono kato Ndahura. Ye yatwala ebitundu bino okuttako n'okwambuka mambuka eyo. Ndahura oyo bwakka wano mu Buganda mu kujinja eryo lye mulaba eyo ennyumba ye yajinja gumu n'atuula. Era abataka batandika okulaba ebyewuunyo n'ebyamagero n'atandika okuyita abantu abakulembeze ab'enjawulo okujja okunona obuyinza bwabwe. Olwo nno mwayitira jjajjaffe Kabaka Kato Kintu. Kabaka Kato Kintu mu buzaale bwe yazaalibwa nga ye Kato. Wasawe nga ye mulongo omukulu oba ng'engo. Edda bakabaka ab'oluse olwasooka baazaalibwanga nga bazaaliddwa mu bubiri. Nga bazaaliddwa azaalibwa n'omusota, azaalibwa n'engo, azaalibwa n'ekinyonyi nga bw'owulira nti nze ndira kino nedya kino. Bajjajjaffe abo ab'edda baazaalibwanga n'obuyinza obwo. Kati jjajjaffe Bemba yazaalibwa na musota. Nti bwemba omuntu bwemba omusota. Bwemba omuntu bwemba omusota. Ate Kintu bw'aba omuntu bw'aba engo. Kati obuzibu bwajjawo ng'ensi eno bakyagiyita muwawa. Ng'eggwanga lino lyabalasangeye. Abantu abagirimu baabayitanga balasangeye. Ng'eggwanga baliyita muwawa. Yasembayo obukulembeze buva ku ttonda ng'asooka omukulembeze. Eyasembayo ye Bemba oba Bwemba. Bemba oyo ekigambo Bemba kiva mu Bwemba. Bwemba Bwemba yafuga mu bukambwe. Bwemba muntu mba muntu. Bwemba Bwemba musota mba musota. Bwetu yafuga. Kati yali alina obweraliikirivu bungi nnyo ku bantu baakulembera ng'abataka ng'abalangira. Nekimuleetera okufuga obubi ng'afugisa busungu, si bubi busungu. Kati Bwemba bw'abanga abataka baatuula era baatuula bwerenga ebwerenga awo bakirulu ewakirulu era n'ekirulu omutaka omubereberye mu mwaka gwa 2000 yaliko era beba baatuma abaana kwaliko omufudu nono w'olugave ne bagenda okunona Kintu. Kintu nno yali yagenda dda n'atabaala ng'ali mu Misiri nga tannaba kugenda Bisiniya. Kakati ne bamusanga. Bwe bamusanga ne bamugamba nti wategedde abataka bakuyita ogende. Abantu bava wano bagende banoonye yagenda emisi. Iye olwo nno nti olwo balinnya booda bakola ki? Ffe Abaganda Abaganda tuyina empuliziganya okuva edda n'edda. Bw'ofukamira awo n'oyogera ekigambo kyo kituuka Ebulaayo. Kati bwe baamunona bo entambula zaabwe ab'edda baalinga balina amaanyi gaabwe kuba baasinga nnyo n'okutambulirako ogwo omugga. Kaakati bwe batuukayo bamugamba nti wategedde tugenda Buganda. Si Buganda, tuddayo eka. Naye abantu bakooye okufugibwa omuntu omusambwa. Baagala okuddamu okufugibwa omuntu. Kakati no Bemba abafuga mbwa musambwa. Abafukisa mu bukambwe. Naye ante wali emabega waaliwo Kabaka Kato Buganda ntege. Erunnyo ye yali akulembera, ye yakulembera ng'omuntu kubanga muganda we bwe baazaalibwa. Ye omuntu omwoyo gote gwamuyingiranga gwaddanga bbali. Ye n'afuga ng'omuntu Kabaka Kato Buganda erunnyo ng'era afuga mu nsi eyo muwawa. Kati abantu baalabako ku ddembe ly'omuntu ku bufuzi bw'omuntu ne bagamba nti mugambe tajja
nga muganda wono adafuga bemba kabaka kintu bwe yawuliriza ensonga eyo ne yeebuuza nkole ntya abakulembeza abedda babakanga obubaka okuva eri kitaffe Ttonda ne beebuuza nga naawe omwana bw'oddayo mu kibbo kya jjajjaawo n'obuuza Ttonda n'amugamba nti genda empala ejjinja mpala ogende ewali ensonga we nazizingira ewali omwana wange omubaka omulawunyi w'ensi eno ndawula kati kabaka kintu kwe kujja wano we yakolera emikolo ejamufuula omuntu naaba nga tacyakyuka era kabaka kintu n'afuukira ddala omuntu naaba nga tacyakyukakyuka awo waakolera emikolo ejamufuula kabaka ng'omuntu asooka nga tannaba kuva wano genda mu magonga nnono yasooka wano n'akolebwako emikolo n'afuuka omuntu n'alyoka agenda akutandika okuba nga batuula okuteekateeka ssemateeka y'eggwanga lyaffe Buganda kakati nandyagadde era okumanya kubanga bw'oyogedde ku kirulu ebwerenga bw'oyita ewa kirulu ne weeyongerayo waliwo omwalo oguli awo oba gwe gw'ekiwulwe oba gwe gwa naye nga waliyo naye embuga ya kintu kati eri n'eno erwe yasooka oba zombi yali azibeeramu kintu bw'ajja n'atuula wano empala ebwerenga bamugamba nti owaaye waliwo omubaka avudde sese nti ani Mukasa oyo nno yagenda okuyambako okukakasanga ensonga zonna ze mugenda okulambikira abantu n'amateeka ennono kitegeeza ssemateeka ennono bwegamba nti ennono kitegeeza nti ssemateeka kati ssemateeka eno okugibaga nti omuntu afukamirangako omuntu anaakolanga bw'ati omuntu anaakolanga anaakakasa ensonga eyo bamusindise ali awo ku lubalama ku mwalo ogwo kati awo nno awo embuga gy'oyogerako yajjajjaffe Mukasa okuyambeera yajja okuyambeera jjajjaffe Kintu asobole okutambuza obukulembeze obwo kati wano wandawula ndawula ye mulawunyi ye muwawuzi yagenda ogamba nti emize gino enyi bitubula abandawula mbika bamuzimbira ennyumba ey'essanja ennyumba ey'essanja eyo yeesigala mu lumbe gye bayita lwayaba kati kabaka ndawula oyo ayina ekitundu mwakyukira n'atuyamba okutuggyamu ennyimbe nga bw'owulira nti okukolola nkufeesa n'ebirala jjajjaffe ndawula yoyo gwe badde njogerako eno embuga ye eri gy'obadde oyogerako yajjajjaffe Mukasa mu ddakiika ng'emu kiki kyojjukira lwaki wawulirako ebimu ku byakolebwa nga Kintu azze wano ewandawula okumukolako era engo yagireka wano oba yaddayo nayo engo teyagireka wano engo tujiwulira Seguku era yatambula bweti ogwo omugga baguyita Kagaba ogwo gwetuliko ogenda gulaba gutuuka paku era awo ngo Mayanja watambula agenda atuule ku mbuga awo eseguku kaakati Kintu yakola emikolo mingi yakola emikolo ng'akolera mugga yakola emikolo nga abikkirira obwo obw'olubereberye obwa jjajjaffe Kinene oba Kabaka Bulamu tujja bulaba eyo Kabaka Bulamu waali Kabaka Bulamu oyo oba tumutegeera omuntu okuba omulamu ayina okuba tujja kumutegeera nga tumutuuseeko naye waliwo omukadde omukyala gwe ndabye ng'atudde wano atuddewo bwa nsonga ki oba yazze buzibi omuzaana oyo ye Naalongo Nabuzaana oba Nagadya tunaayogerako naye n'abaako kyatugamba Naalongo oyo atuddeko ennyingo eya Naalongo Nagadya kyembuuza tunaasobola okwogerako naye n'atubulira ebibiri ebisatu agenda kutubuulirako ku bigambo bye abirina ebya Naalongo oyo tweyanziza bannange abatulabeera abatuwuliriza ebigambo byebyo
batugambye nti bya kintu okujja n'atuula mu mbuga eno ngazze okuva mu bwengo aterere mu bw'omuntu naye mukkirize tuwummulemu katono nnyo bwe tukomawo sooka entukeko ewa Nnaalongo anti yazaala abalongo anaabatubuulira. Bano bemanya bakira mu byokugula n'okutunda ettaka n'amayumba bo besigwa be batakusiba kiwani. Home Connect Properties be bakuyunga ku makaga golubererako n'enkole n'ekibanja mpola kati beeyune munywani. Tusange ku ofisi zaffe ku Kampala Road, ku Mabirizi Complex, ku mwaliro gwo musanvu, ne Nansana ku masitowa, ku kizimbo kuli Opportunity Bank, ku mwaliro gwo kubiri, oba tukubire ku simu, nawe osobola okufuka landlord, n'ekyapa kyo mu ngalo. Home Connect Property.